gabono nya sente kuguno mulembe gwe tulimu kuma bintu bino bina bibera bibu kuwebye bigendo kuyamba okusavinga obulamu bwo ngatafudde yo baddi obaddi esawa kati omuntu go bayita omugezi te defending akuchizibwa ekimuntu useko ngatakyetegekedde bosanga omuntu enanga yakwetegekedde nakutusaako obulabe baba mubinga ina kyano nye ewakanga webasi nodde enguru nosanga omubbya azze kubba tokuba totawananga okufunya ebikonde kubanga yaba yetesetese ayinza n'okubanga okupulaninga teya pulaninze kwolwo nenjagala nkuwaya ebintu nga bina bitaano byoba okumanga mubulamu bwo ye self defense ne muli basi kati biri kutaasa olulala ekisookera ddala omuntu yenna yenna olina okubeera ng'omanyiimu okulwana fighting skill ogyetaaga funayo obudde olinamu akasente gendako mu gimu bakutraininge oyige okwerwanako oyige okudduka oyige emisinde omubiri gwo gubeere active nkyosobola okukola ekintu ku maanyi go waliwo essaawa gy'osobola otuuka munga yakazigizigi nga kikwetaagisa oba olina bodyguard oba toyina nga koolo kikusanze japan ba bodyguard bo bali uganda buli muntu n'obaba w'amaanyi waliwo ensi mwonafuuyira ekyokubiri okuwuga okuwuga kukya edda kwali nga kw'abantu bamu na bamu naye kati kiri basic twalabako wano emmeri bwe yabbira MV Kalangala yatta abantu bangi naye yamu kubaawonako yali mugagga free man yawuga buwuzi ne yeetaasa n'omuyimbi Irene Namubiru singa baali tebamanyi kuwuga olowooza singa bakyaliwo sente zo sente zimala bizibu bya sente ne waliwo ebintu ebyetaaga nga tebyetaaga sente nga byetaaga kwebeereramu kubanga omanyi ekyokukola ekyokusatu ye gun training buli muntu mwaddala bali mu nsi z'ebulaayi olina access ekwata ku mungu genda oyigeyo bakozese mungu tomanya wanudde olibanga gwe olina okutaasa obulamu bwe kunyiga bunyizi pesa naye bwoliba tolimanyi olwogenze obulamu switch kasaba ginyigako bwepa tolina mulundi gwakubiri osobola okubeera nga tosobola kukomawo ekisemberayo ddala omuntu yenna ng'owangaala mu nsi muno kweno generation wetaaga okuba eitha ng'omanyi okuvuga emmotoka ng'omanyi okuvuga akagaali ng'omanyi okuvuga piki oba lyato oba ki buli kidduka wetaaga obeere ng'omanyi okikozesa tomanya wanudde kiyinza okwetaaga okubeera nga ebyo byennyini nnyini ebiriwo akagaali ke kaliwo nga ke kasobola okkuyamba okubako wewetuusa ng'emmotoka efunye obuzibu n'obeera nga tolina kyosobola kwekolera so olwaleero nga bw'ojooga bw'olya sente fuba okulaba ng'oyiga ebimu ku ebyo byenjogeddeko kubanga bye bigikyasa obulamu bwo buyinza obutaba kati n'oyinza obyetaaga olunaku lumu eryato liyinza okubbira ng'ekikutaasa kuwuga ababbi bayinza okujja ng'ekikutaasa mbundu gy'olina obanga oli agudde wali mundu weeri ng'osobola okukuba essasi mu bbanga ne bakuleka ekiseera kyonna kijja kutuuka nga bodaboda yekutaasa oba piki oba emmotoka bw'oliba tomanyi kuvuga olwosembye n'ekisemberayo ddala bw'oliba tosobola kwerwanako bw'olituuka nga bakulumbye naawe tosobola kukuba kikonde ogenda kukola otya buli kimu tebagenda kukulwanira sente zimala bizibu bya sente ebizibu ebisinga obyeyambanga ggwe akategedde kategere vidiyo zino ze mutalaba naye mmanyi mujja kweggalira wanudde vidiyo zino nzikola mmanyi temugenda ziraba mwaka guno gwokka ne walitayo emyaka kkumi ojja kkaggyayo ka vidiyo kano ogamba omusajja yayogera ekintu kino nze ndiba wange ng'ebizibu bikutuuseeko oba teweebereddemu lagajjalira obulamu bwo gw'olimanya